Abakuku okufamu University Makerere nga bali wamu n'abasawo mu jeri ya UPDF eddwaliro ly'e Mulago, Uganda Blood Transfusion Services ne Joint Clinical Research Center bavumbudde enkola empya egenda okweyambisibwa okujjanjaba abalwadde ba COVID-19. Mu nkola eno bafuna omusaayi okuva mu bantu abaawona obulwadde buno ne basengejjamu ekirungo kya plasma ng'ono gwe bagenda okuwa omuntu abakwatiddwa obulwadde buno. Okunoonyereza kuno kuvujjiriddwa gavumenti ya Uganda ng'enzijanjaba eno yaakutandika okugezesebwa olunaku olw'enkya mu ddwaliro e Mulago, era balina essuubi nti baakugibunyisa mu ggwanga lyonna singa baba bafunye plasma amala nga Dr. Bruce Kiragomo ku bawumya omutwe mu kunoonyereza kuno bw'annyonnyola. Naye nga omusaayi ogulaba gubeera mumyufu, naye bw'oguteeka n'oguteeka awantu epaati emyufu edda wansi ne wabeerawo amazzi agabeerako. Kati amazzi ago gabeeramu antibodies ezo ezisobola okukola ki? Okutta akawuka mu muntu omulala omulwadde. This afternoon tugenda kubeera ne meeting y'abasawo. Tujja kutandika enkyera nga minisita bw'agambye. Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng yabadde omugenyi omukulu mu kutongoza enkola eno, era asabye bannayuganda okwekuuma nga bagoberera ebiragiro by'ab'ebyobulamu kuba obulwadde bwa COVID-19 gye buli nga kati buli mu bantu. I am sure that at the end of the trial, Makere will be able to give the total cost, because you cannot know. COVID is still with us and the process is still continuing. Ategeezezza nti singa bannayuganda tebeddako, abakwatibwa n'abafa obulwadde buno bakweyongera. And as I mentioned before, it is our responsibility to protect ourselves. If you don't protect yourself, you will get it. Ate oluvannyuma lw'okukakasa ensoma empya giyite New Lower Secondary Curriculum omwaka oguwedde, era nga yali etandise masomero ga sekendule agamu, omuggalo we gwalangirirwa ekitongole ki Directorate of Industrial Training kisisinkanye abavunaanyizibwa ku mutindo gw'ebyenjigiriza mu kibangirizi kya bannamakolero Lugogo okubaga engeri abayizi gye banaagezesebwangamu oluvannyuma lw'okutendekebwa. Patrick Byakatonda akulira ekitongole kino agamba nti baagala okussaawo enkola eneeyambisibwa okugezesa obukugu bw'abayizi basobola okufuluma amasomero nga be basomye, basobola okubyeyambisa okufuna ssente. Engezesa eno egenda kutunuulira subjects zonna ez'obukugu, okugeza ng'ebyobulimi, okugeza ng'ebya tekinologiya n'okuweesa, ebyokufumba, ebya performing arts, ebyokuyimba, ebyo byonna. Grace Maguma akulira National Curriculum Development Center agamba nti abayizi babadde basoma okutuuka ku siniya ey'omukaaga wabula nga tewali kye bayinza kwekolera. Kirungi nnyo nti omwana agenda kufuluma ng'alina ky'asobola okukola n'emikono gye mu masomo g'abasomye ku ssomero. Abantu baffe abasinga tebalina bukugu. Kaakati data mining ze zimu ku esobola okusomesa eze ng'ey'amaanyi okusomesa bonna batalina bukugu. Kawooya Mwebe ku Radata Mine alambulute ku nsoma bw'enaabeera. Naye ng'okusingira ddala ku mulundi guno, essira tugenda ddisa nnyo ku basomesa nga tubagattako obuyigirize oba obukugu. Joseph Setimba ne Dennis Choi bakusakidde ekkulire lino ku Lwabukedde TV.